Wow, challenge program is so big. China and Moses Wamala kati mu studios twegatidwako omusajja eyagulidde erinnya mu Busiro South while in item was arrived Mukaga last week atuli with my reporters motoka abantu n'abatusalako nti muludde okukyaza honorable owoli pone watusalako nga kugamba kyakutukaka kyazo honorable waffe sokola musaku bakulaba so tugende mu maaso azra mwenna mwebalije mutuzizako engalo lwaleero abantu b'Ebusiro muli muti eyo budde batwadde butono nemutumala ddala nga gwatuserekyo namba budde okulonda ndoza nabo bakoye omusajja n'olwekyo preparing endagamuntu kabonero saawa ogwawo ndi independent oli independent omusajja bamukoye naliko naye actually mukama wange naye sijagera mu nsonga ndala ye muvumu nnyo aleeta ne ground yanyweza bunyweza ogenda kusobola omusajja oyo ng'anywezeza ekyo ground anyweza kiro bakitanyweza misana nirero wadde wali mu katale ne bamugoba ko tosobola kutambula misana n'ebibande byo biteekawo kiro obanga oli bwaliko lwaki oteekako ebipande kiro okay naye oli mu ndakindozo oli muzzukulu mukama we yatugambye securing your future like including your future securing future mu myaka 3 nga to securing ekizibu future securing ati ndi myaka nga 3 ana chobola nakuzo nkola nnyo nengo oli 70 oli 80 omuwakanyi tuwakanyamu ye Owolipo Busiro South 2226 mbadde nkyali wa Right Honorable Speaker Kawalia Bubeka njagamalize ensonga ya National Unity Platform ensonga zebavudde of course portrait ojja jimpa ya Robert Kyagulanyi Center mu poster ye yafumiza etaliko the red beret ekimwawula nti ono ye akakofiira akyakalina omuntu ayinza okwebuuza Honorable nti akakofiira mwamaze ne muka dropping mwa dropping like mwa succumbize to the pressure asajja baba basinzizza amaanyi omanyi tulina challenge mu Uganda tesaawa zino twafunye n'ekirimbo ekya Independent Electoral Commission which is not practical. Akakiiko kaaba wabudde akakiiko tekali independent nga bw'okwogera because tulina cases za abamu ku bakandidates baffe abasooka okunominatinga naddala ku bifo bya local governments abatwala bbeere zino nga bifaananyi batutte biriko bbere nga tukimanyi bulungi nti mwami Museveni yennyini alina enkofiira gy'ayambala byasalawo okwambala nga ye nga teri kale essaawa zino obumu ku bubonero bwe baalaga obw'amagye kano kalogo tekaliiko aka people power naye kyefaanaanyiriza no way nkugambye waliwo clearance yavaayo nga tetugaana kwambala bbeere eno gyetwambala era abamu bifaananyi twali tubikubizza naye olwokuba ensi gye tulimu essaawa zino tuli mu nfuga ey'eryanyi ey'okutiisatiisa abaana baalemesebwa naffe ku levo zaffe bami ba paalamenti twabitwalayo baagaana okubikiriza so tetuli basiru nnyo nti ne ku levo ya presidency tukedde nkya kandidate waffe tumugambe nti ate yambala bbeere otwaleyo ekifaananyi naye ekiriwo bannayuganda bo nga bo babuufu oba ekifaananyi kuliko bbere oba teriiko Kyagulanyi bamumanyi ne bali bamulonda ekyaddondo yali tayambadde bbere naye waliwo kye tuyita common identity nti ffe twasalawo nga aba National Unity Platform nga tukimanyi nti yakolebwa ku musingi ogw'amaanyi g'abantu tulina okuba nekitwawula mu balala tulina okuba nekinjawula ku muganda wange Owolipo kuba ekinjawula ku Burhan essaawa zino nti ye tasobola kwambala bbeere eno gyenyambadde yolabo n'abenale mbagezaako kyefaananyiriza ne bali mu koppa kiri bannayuganda kye baatandika bw'ogende South Africa waliwo enkola era eyajja okweyawula abanyigiriza n'abanyigiriza mubadde mwe marketing zibwe mutolooza nti omusajja ayinza okubeera nga yabatebuse at the end of the day marketing nti generation eno gye tulimu tugamba nti tuli mu cause regeneration cause generation ekitegeeza nti abavubuka be bannannyini struggle gye tulimu abavubuka tebannafa maaso nti agendagenda ku ballot paper alemu okumanya nti Kyagulanyi yono oba Kawalya yono naye waliwo bwe tuba mu struggle yaffe abayeekerawo babeera mu nsiko abamu basalawo okuyimba nnyimba
nabo we bali bayinza okufunayo olugoye lwe bambala nga lwe lubawula ku lw'abalala kati naffe twasalawo ekyambalo kino mu lutalo lwaffe lwetulimu luno olutalo lwaffe si lwa mundu era kino tujja kuwa kijukiza Bannayuganda lutalo lwaffe lwa Bannayuganda kwenunula nga bayita mu kalulu bwaba omuntu asobodde n'okubakakanya pressure just oza maaso gye mulagamu n'amusobola on just marketing kukakana nti bw'omubeera mu gavumenti eyabamusibira mu bbwa abata respectinga rights z'Abannayuganda oba eddembe ly'obuntu bingi bikolebwa ate tewali mukulembeze yenna nga abantu bakwesiza oba leading newabaawo embeera eri negative nga oba oli awo wabadde n'alternative bwebajja kulumirirwa so ffe tetuli basiru ng'abakulembeze abasazeho okukulembera Bannayuganda mu lutalo luno nti singa ntwala ekifaananyi kiriko bbere ne bakigaana nyinawo ekitaliiko bbere kati ffe Mukama waffe Kyagulanyi yatuyambye mu piriyodi eno kuba olwedde tubaddewo ne cases nyingi waliwo n'abaana bafayirinze emisango mu kooti wenjogera essaawa zino okubalemesa okunominati nga abambadde bbere tetusobola kugaa nti tetudde mu mboozi y'emu mu kifo kitwalibadde tufuna obudde obukola ebirala aye tubumalire ku bbere ya pulezidenti waffe kankumuzeko right honorable Katininyo kanzije ewa mukulu Burhan Byapanga ekintu ekyasinze okubeera nga kiwuniikiriza abantu ekya obadde mu launchinga the official portrait eya President Dr. Museveni gye mugenda okukozesa 2021 mu kalulu yazigiddeko eŋŋombo oba slogan securing your future ngulinga gwe mulamwa sooka otubulire mu myaka 35 mukyalemeredde okusecuringa the future ey'abaana abato ey'abavubuse ey'abakadde kipya kye mugenda okuleeta myaka oba mu myaka 5 mu kisanja ekiddako ekigenda okusecuringa the future of those people. Webale nnyo Moses. Muganda wange speaker alina ebintu bingi byayogedde. Ebimu byandibadde byetaagisa okuddamu naye kansookere ku nsonga gy'ogedde then nja kudda mulimu ku ebyo byayogedde mu maaso ko. Okusookera ddala omuntu gwe twogerako President Yoweri Museveni atannafuuka candidate ye chairman wa NRM ng'ekibiina. Kyakubiri nti NRM ng'ekibiina kiri democratic nti President Museveni nga wonolaba Honorable Kyagulanyi Ssentamu yayita mu kakunguta k'ekibiina nga tavuganyiziddwa yajja kuba namunigina ekitegeeza nti no buli mumemba yenna w'ekibiina yakkiriza nti candidate agwanidde okutereeza mu Katininyo bamala ne bayita abantu abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo ku kyoba pulezidenti eri yavaayo sebo anti ekyo kye mugezaako okugamba nti waaliwo consensus across board okuvira ddala mu NEC SEC then nojja mu structures leagues ez'enjawulo ezikola NRM yeerabidde nti bo bennyini baakomiitinga kati nnyoneza tumuwulirize nti waliwo ebifo bibiri tebyesimbwako ate waliwo nelukembe yali yesimbye ku Muganda ffe Kigongo bakeerenja ne bamugamba vamu bino ebifo bibiri tebyesimbwako kati ebyo omuganda wange speaker gyabijja ajja kunsomera constitution gyabijja muzibye kugamba bya NRM kuba ndi member wa NRM so ensonga yogamba nti wetubanga tugenda kukozesa omulamwa era ne slogan egamba nti securing your future tulina okutegeera nga Bannayuganda Uganda tuva luddawa tuvuddewa tutambudde kyenkana ki era wetuli tutuuseewa era wetulagawa kyekiri kyekugambye nti nno baganda bange bano nyinza okubanga mbasingako katono mu myaka nti bwe tubanga tetujja kusoma byafaayo bya ggwanga lyaffe bulungi tubyetegereze ne tutandika okukyamuukirizibwa embeera eriwo kubanga waliwo abantu abalina ebyabwe baagala okuyisaawo nga bagamba nti gundi aludde nnyo mu bukulembeze n'otafaayo ku lwaki omuntu oyo aluddewo mu bukulembeze ebiseera ebisinga babajja kutomeza era abavubuka bangi abazinga batomezebwa mu mbeera efaanaganako bwetyo okusookera ddala history eno nagyogeddeko briefly nga tutandika nti wakati wa 1986 n'ekyenda mu mukaaga Uganda yali terina constitution
nga tufugirwa okusinziira ku biragiro ebyateekebwangawo president for 10 years okuva 95 twafuna ssemateeka wa Uganda era ssemateeka oyo gwe tuze tutambulirako ng'eggwanga kirizagaana kubanga n'emikwano gyange wano abali wano Honorable Abubeka bamunominatinze under the constitution and other laws of Uganda. Muganda wange Paulo wano naye kyekimu bamunominatinze under the Ugandan constitution and other laws of Uganda. So wetugamba nti tugenda kusechualinga your future right now, if we are to go by statistics mu bifo ebyakalondebwako ebyabavubuka, because if you are talking about securing the future, the biggest stakeholders who are bavubuka betutunulidde nti abakulembeze abalondeddwa embanga tandikidde ku mutendera gwa district kwa ku national tetunawo kulonda ojja kwesanga nti at the district level over 98% of the youth leaders who are elected are NRM. I don't want sagala muntu alozise batulaba nti bano bavudde gye bavudde ne bagwa wano oba abakulembeze balondeddwa okulembera abantu abali wabweru wa Uganda bakulembera abantu abavubuka abali mu Uganda. Wetunadda ku mutendera gwa parish level era nawo kyekimu okukisaminga up omugato gwawamu ojja kwesanga nti ebitundu 85 ku buli 10 ebyabavubuka abalondebwa ba NRM. So wetubanga tulina presidential candidate mu President Yoweri Museveni, fe wetwogera ku securing future bana abavubuka be bagenda okuba empaji ezigenda okumuwanirira okulaba nti ebigendererwa byaffe ng'abavubuka bituukibwako. Saagala oyata n'okutunulira myaka gya president agambe nti akaddiye okujjako nga oyagala okutankana n'okuwakanya ebyayogera bajjajjaffe abatusookawo nti obukadde ki obukadde magezi era takubulya kyamukaddiya obukadde magezi 76 omuntu ddala kituufu nga nawe bw'otegeera ensonga aba akyasecuringa future is seriously y'abazzukulu. Mwami Moses njagala kwezesa era enkola y'abaganda bange bano abagamba nti bali mu opposition yatera nnyo bwe baba boogera ku revolutions n'okukyusa government bati nnyo okwagala okwogera ku biki ebibadde mu nsi eziri mu Africa nti wegindi kyali wekinaffe mu Uganda kijja naye wetunatunuulira across the globe nti olwaliro twogera nti tulina ensi ey'okulabirako nga America. President Donald Trump alina emyaka emeka? Definitely is not below 70 years. Naye alemereddwa okulembera America? It's not the case nti akulembedde eggwanga eryo. Ekitegeeza nti fe abantu singa tubanga tukyalina obwesige mu president waffe ne tumugamba nti genda mu maaso tukulembere tewabaawo nsonga ndala yonna oyo okuva eno agamba nti gundi akaddiye tajja tukulembera. Olese example ya Donald Trump kanku challenging emirimu gyatonzeewo just mu kisanja kindoza ne national resistance movement an inch like this tekitonzeewo ensonga America lwakisaaga ogigerage njaga twegeraganye kumanga aga Africa nti Donald Trump gwogerageranyako ne Uganda. Yes, is way older, yes, ali myaka gya waggulu mukireeta nnyo naye tugere na ku kintu kimu yajja naga nti okutondawo emirimu kyali kintu kikulu nnyo gyatonzeewo bwobogo ya statistics mu Uganda tudde ku kyemirimu bwogeraganya Donald Trump ne President Museveni. That's okay. Emirimu ddala kituufu okkiriza nti bayinza okubeera mu myaka gyegimu emyaka egy'okubeera nga bali order ona atonzeewo emeka kyembaddengezaako kudemystifyinga Moses kati nnyo mufunza ko njagala maliza information nti bali abasajja ne wajja nga alina emyaka 9 at least they still have respect for their constitution nti ajja emyaka 4 ebisanja oba ekisanja kimu n'agenda fe kyetuvunaana Mwami Museveni kubeerawo ebyo byonna byasose alina preamble gyasose n'aleeta kuva mu 86 naye njagala okutegeeza nti ne mu 21 Mwami Museveni yagamba nti mu 2 mpaka tagenda kwesimba ubolyawo bannayuganda bamukolo bamuwa lwekyo abadde liberatinga tatwerabiza history oyo omukulu azze asiibula buli kisanja nawuliriza mukama wange speaker era bye mbadde mpa ebirowoozo ebyange naye nga gwe nampadde example ya Donald Trump president wa USA mpadde mu perspective y'emyaka naye wetutunulira environment mwe bakolera emirimu egyabwe the level of development ne tugeraageranya ne Uganda tetusobola gamba nti n'ebintu byakoze tusobola obikola kubanga the level of democracy eri mu USA
weyegeraganya ne ba political players betulina wano mu ggwanga eryaffe eri abakulembeze buli muntu yenna ali mu political field azanya ebyobufuzi nga bigendereddwamu okukulaakulanya eggwanga lye oba opposition oba ali mu government naye bwonna ojja wano mu Uganda ewaffe bannabyabufuzi abasinga bwe muba nga mugenze mu contestation eyakalulu abasinga bajja kuvaayo nga baliwo okusiiga enziro n'ekifaanana nti kirungi okukifuula ekibi. Kati tukomewo ku mulamwa njagala okutegera kuba Abubakar Kawalya yambulidde ensonga how they are going to create a new Uganda mugenda kusecuringa mutya future y'abantu bano. Very good okutandika ddala newly born babies abaana abakazalibwa obuzaalibwa abavubuse abetekabwetesa okuvubuka n'abakadde kwatukize tugaane n'abakadde mu Uganda they are forgotten future mugaji securing already nkulaze nti if we are talking about securing the future what does it mean to secure the future? It depends ku kigo kyo kijjamu interpretation yo efaanana etya nkuwadde background nti otubanga twogera ku future ya eggwanga lyaffe tugisecurinze tutya tutandikidde ku leadership nti across board ekibiina nga NRM abakulembeze abalondeddwa abasinga ba NRM ekitegeeza nti gye tulaga mu maaso policies zonna ezigenda okubanga zikolebwa abavubuka bano bagenda kubeera nga bali ku mwanjo katugenda mu kalulu ak'okulonda abamembers ba parliament okulaba nti no bamembers bano aba parliament abagenda okujja omulamwa gwaffe gwe tuliko job creation okulaba nga tu-empoweringa okuimprovinga ku household incomes already waliwo programs ez'enjawulo ezibadde nga zikolebwa but because of saboteurs of development abantu abamu tebasobodde ganywa mu programs ezo ez'enjawulo okugeza tulina the Uganda Women Entrepreneurship Program ng'egendereddwamu okuyamba ku bakyala okulaba nga bongera ku nyingiza yaabwe tulina Youth Livelihood Program ng'egendereddwamu okuyamba abavubuka kakati wetuba nga tulabyewo gaps eziriwo ffe abakulembeze abavuddeyo nagala nti zijja kuba meeya nyina policy measures zenjagala okugatta ku ki ekibiina kyange kijja okujja nakyo okulaba nga perspectives ezikwatagana n'okukulembera abavubuka n'okubaweereza obulungi tuzikwatako nti wetubadde nga tutambula waliwo bannaffe abaali nga bakwata abaana abaali nti tebalina mirimu gye bakola ne babalaga nti no tebalina ssuubi mu gavumenti ate nga emitendera mingi egiteekeddwawo kati ngeri nga twagala kuvaayo profoundly okulaba nti abaana abo tubakwatako abaana bawangalira mu ghetto olwaleero buli muntu yenna ayagala okunoonya akalulu gyaddukidde gyakolaki gyalaga abamu baagala okubakozesa okutuukiriza ebigendererwa byabwe we bamala okutuuka gye balaga tebabajjukira naye wano gavumenti egambye nti it is securing your future omwana ali mu ghetto kiki kyolina kyosobola okukola nze nkugambye nga muna NRM ga nti gwe omuvubuka awangalira mu ghetto ekikwetaagisa toyetaaga kuddamu kwenyigira mu bumenyi bw'amateeka okubba okukola ki naye tujja kutraininga okufuna skills ezi practical wetumala okuwa skills ezo tukwene capital okutandikawo emirimu gy'osomye okulaba nti obako ebintu byokola okudetermininga omuntu ebintu byakoze oba like formula yoku finding of course okutega ebintu byakoze distance times time obudde bwe mutambudde buyinza okuba buyitirivu nnyo bwe twogeraganya ku bantu okudetermininga work ati bakozesa kigambo nti work kati otwaga okudetermininga NRM ina work distance then time is the time bwe nzija kumuliraane Kenya Uhuru Kenyatta ekisanya ky'ekisembayo kyalimu bw'obeera free and fair in your mind nga twadde ebyobufuzi wabbali emyaka 10 egijje do you compare it to President Museveni who has served 35 years bw'otunula yasijja kumpeenga eggwanga lya Singapore likwaniyo myaka 25 gyeyalimu Singapore neekyuka gye twali actually beyond really 35 years okyalina kyonyumiza noga nti ddala kituufu you're proud mugenda kusecuringa the future. Moses ngenda kuddamu statement eno for the benefit of abatuwuliriza nti the environment wetuzanyira ebyobufuzi n'abantu abazanya ebyobufuzi baditamininga kinene nnyo mu nkulaakulana y'eggwanga mu Uganda wano tuli mu politics owakifiiriza politics owabakabandabe politics w'obukyala ani agwanidde okunenyezebwa over that one it is the opposition I can say it without contradiction olw'ensonga nti bwe tuba nga tuli mu kalulu njagala okuwa ekyokulabirako nti bwe twava mu kalulu ka 2011 nga tuvudde mu race aba president alangiriddwa bamembers ba parliament balangiriddwa ne local government leaders balangiriddwa niwabawo omukulembeze yavaayo Dr. Kizza Besigye nti there is work to work calling on people to go into civil
unrest. Already that is alone going to take the attention ya government in kifo ky'okuteekerateekera abantu baffe ogenda kusooka kufokasinga how do you stabilize the work environment. Waliwo abantu abakola emirimu gyabwe nga tebagala obwegugungu buno okujja okubayingirira emirimu gyabwe. So it is the responsibility of government to secure obulungi of securing the future of Ugandans, your position. The opposition. However, that notwithstanding, for the benefit of our traveler, kyesagala okuba tuli ku TV nga zino eno TV nene ya gwanga njagala nnyo omukulembeze ali ku level ya Honorable Bulwanyi respecting TV nga zino ne bana Uganda omubuuziza ekibuuzo kibadde simple nti otukomparinga Uhuru Kenyatta neiba waffe Kenya emyaka 10 gyaweereza ne Museveni emyaka 35 ani alaga waka mbadde musuubira kutunulira ekyasooka comparingi ekibuuzo Moses obuzibu bwabwe musomesa waliwo project ya East Africa yonna eya railway ey'okuzimba egaali Standard Gauge Railway essaawa zino baganda baffe ab'e Tanzania n'Abakenya bagizimba ne bw'obuuza ssente zaayo mu Uganda zaalagawa era nawo naleese ensonga ya bajeti y'eggwanga bajeti y'ekibuga Kampala nga Kampala asobola okwesololeza omusolo okusobola okumiitinga 75%. Ayogera amazima tubadde ku stakeholder awo financial yaki tukomitinzeko 75% of our budget. Nekatuma obudayano kulesebo babalenye ekizibu kyange ndi musomesa ate wembanga nkunyonyola ensonga zange njagala nenkuwawa gyenva ombuuziza wakati wa Kenya ne Uganda emyaka 10 egyoli n'emyaka 35 gya NRM wenabadde nga nzinyonyola mikwano gyange wano singa babadde bayizi balungi bandibadde bamanya nti wakati wa 96 ne 96 nyina information gye nabawadde nti okuva 96 okutuuka mu 2005 waliwo information gye nabawadde okuva mu 2005 okutuuka lutulo lwaleero waliwo ebintu ebituukiddwako bye mbadde njagala okujjako okubalaga nti naye ate still olw'okuba nti nno tukyalinawo obuzibu obw'enjawulo in terms of budgetary constraints ebintu ebinatuukibwako tulina hydropower plants ezigize nga zikolebwa tulina between 2006 and now enguudo nyingi zizimbiddwa naye nga lwaki enguudo ezo zizimbibwa enguudo ezo zizimbibwa olw'okuba nti nno tulina ebyamaguzi ebizo bikolebwa both mu industries and factories which are coming up n'abantu baffe ab'ebyobulimi okulaba nti ebintu byebaba nga balimye bifuna engeri ki gye bituuka mu katale gye byetaagisibwa omuli abalunzi n'abantu baffe abalima ebirime. Ekyo tekijjaawo muganda wange Moses n'emikwano gyange wano ensonga nti waliwo abantu abagufudde omuze era abavudde okulaba nga bavumiriza gavumenti nti ensimbi ezimu zandibadde zikola emirimu egy'enjawulo zigenze mu kulaba nga bazibulankanyiza. Waliwo obulyake mu government ministries ez'enjawulo naye ate nga ne government ya NRM yeemu evudde neteekawo emitendera abantu bano bagenda kukwatibwa batya era bangi bano bajja kunjulira nti abamu bakwatiddwa ne basibwa. Tulina IGG's office ekitongole ekyo kyateekebwawo sikola mulimu mulala gwonna okujjako okulondoola abantu ki abalyake mu gavumenti era byonna bikolebwa okulaba nti tukola ki naye buli lukya abantu ababba esente za gavumenti obukodyo babukyusa abamu ne beteekamu be bayita bamafia sinabakulaba ku mafia naye mpulira babagamba abavaayo ne babifiltratinga government departments nti neobanga bakukutte nti Moses wakukwatidde mu bukumpanya bw'ensimbi ojja kufayininga your way around obeere ng'okidojinga. However ebikoleddwa already amasomero gazimbiddwa amalwaliro gagezezaako okubeera improved oli ampakanya ajje Kampala nja kubanga nga mulaga amasomero gawa gazimbiddwa omanyi tuba kuvinga zino Honorable Speaker kuba tutandikira ku kusoma okusookerwaho kwa primary Honorable Speaker assessment ku level eyo Honorable Speaker njagala mpulirize byenjogerako nze mbyogera tugende Kansanga waliyo Kansanga Seed School essomero katigenda kweza emyaka 6 government yani yalizimba. It is a secondary school which is meant to give free education to Ugandans. Olwaleero olwokuba nolwo bwetaavu bungi obw'abaana abaana basomera mu ssomero eryo bakunuukiriza mu 10 so when we go across board abasomesa bafamu basula bazimbyewo yadde nga wakyaliwo demand wakati wa needs ez'abasomesa baffe
ne ebyetaago na sente mmeka ze bafuna. Omuntu ona mukulu hano mutaweza okwebuza yes myaka 35 don't you think it is enough okugamba nti ddala kituufu bikoze we can't deny the fact bikoleddwa naye ne 35 years kipya kikimuleeta wenga otandikawo enkomawo already nga tunakivaako we do not see any better alternative from those who claim to be in opposition. tugenda kutandikira mu kitundu ekisembera ddala enakuya n'ensonga za owolipo ambuulire ye Uganda empya ne versus securing your future ne Busiro South wawayagala okubeera agenda independent mind okyayirange Moses Wamala wesibeddirika ekomewo wewawo nkaniza nnyo mu kitundu kino ekisembera kyandesezza abantu bano njagala ab'ebibiina babiri of course abalina endowooza ya party wa political party saako n'omutwalina independent mind yowolipo ensonga za securing the future oziwidde mukulu independent naye nga opposition badagala independent zenga bwero tebakulimba so njagala okuwuliriza of course the new Uganda kawali Abubeka yakubulidde the new Uganda gye mulina okubeera nga mwesiimisa 2021 saako ne the old man with the heart securing like the future naye mu bonna abakoze artwork I must credit omwana yakoze artwork wa President Museveni my god mwana yabadde ategeera ekintu naye slogan yale ekyaleese obuzibu Burhan eyo ntegeerayo yaziryawo award olidde omusajja securing your future nga sinagenda ku bibyo biki byagala in the new Uganda engombo ya President Museveni ogirowoozaako kyowoola omuntu oyo adagala muvumya kubanga mu myaka 3 tewali future eba securing sijagana President Museveni alina byakoze bingi naddala otogera ku kyenguudo Uganda ebadde bingi ku kyenguudo naye ate waffe Busiro so amuwa credit eyo kuba Busiro tewali wadde credit emu eyatamaka n'ebirala byakoze naye mu myaka 35 ng'olina emyaka ogenda weza 8 ogamba ogenda securing future y'omuntu honestly obanga bandowoozaako ku kirala baki bandigambe mu kikole neera naye securing your future kinene nnyo saawa zino abavubuka kye baagala twagala mirimu abavubuka kye twagala nkyukakyuka wali abamu nga tebalina na reason naye lwakuba babulabye mwami Museveni for a long time baagala kulaba ku face endala bagezeeko awalala ate olaba ne bweba nga system yenfu obanga omukulembeze wookola ennyo nga system nfu era balina okukola ki kunenyamu gwe n'olwekyo omusiira wa future gyasobola kusecuring nga gyebafeirinze mu myaka 35 the best thing saawa zino then I repeat respect ku bintu byakoze naye ate kaseera kano yandibadde alekerako omulala olowooza omulala agwanira yandibadde na bisaanyizo kyera aliwa the characterization mu maaso g'otulanoga nti yes Uganda yeetaaga omukulembeze bw'ati twetaaga omukulembeze afaayo nnyo ku bantu afaayo nnyo ku bantu more than bantu be ekyokubiri twetaaga omuntu nga akyalina amaanyi twetaaga muvubuka ayinza okuba nga si wa myaka gyange naye nga at least ngaali mu 50-40 otegera ng'ayinamu time twetaaga omuntu ng'ayinamu fresh mind omanye ekirembeseza Uganda okukulakulana oba okukyuka kiri nti abantu abangi abagirowereza bakulu so minds of zikyali mu bintu biri ebyakyuka abantu katwogere ku babaka abangi bali mu parliament tebamanyi na Twitter tebamanyi Instagram ate nga bintu bikyuka ogenda ku Twitter ya President wa America oba bino byo President Museveni yakabiga kati nate bibaddeyo nze maze ku Twitter myaka 10 nenge yakabiga kati because of trends naye omusajja gwogera ku ssebo mu following social media natural nkugambe because of trends like mu Twitter ssebo teri amusinga oli president wa Uganda kiri obvious otegera omuntu yenna yandibadde president nga posting yafunye following eyo naye ate what I'm talking about is tewali advanced kyokula ngenda ku ekyokulabirako this program ya no, apart from that headed by Operation Restoration. Ideas zibaleta ziri cake zadda kanko ekyokulabirako n'owo omuntu Frisian cow okay ya $5 million emmere Frisian cow je ya simere ya bwicho si emmere Longhorn cow yankole cow jekola ki
jeria n'olwekyo omwa ente ya milioni 5 n'omwera ku sente zigule emmere oba tumugagawaza wakiri mwezi mizo milioni 5 na setting up akaduka ke nakola mu sente kati omuntu muto mind yange abantu kuti baso kiroza ko kino wanga bataluza eddambu tulina ogula ente tulina ogula embuzi okigira tuli mu advanced world right now tuwoza ku technology okigira so right now wonga ngenda ku securing future yange endowooza ne plans zo kyakola za 19 ab'ebisiro south eddoboozi lyabiririrwa ku nsonga z'obukulembeze generally okugamba nti ddala kituufa obukulembeze bwe baagala 221 the top leadership bwe buno bw'obeera ku ground bakugamba the kind of leadership eriwo actually kyendalimu not just with south ne Uganda yonna abantu just bagala change yakikaki tebafaayo whether yakikaki oba gasebe nga ki change abantu bakooye okulaba omuntu omu myaka n'emyaka this is an honest opinion so akulimba abantu b'ebusiro njakuba mbali az'amaanya bwenjogera bitali ebyo era buli mumala campaign bambuuza gulowagirani buli kadako naye nga their aim is to see whether oli nabo oba oli nabo olina government oba oli nabo cause kati for the people obusiro ndaba nga waliyo group bbiri actually njogera eriwo kati abanyigiriza n'abanyigirize actually bakubuuza nze blame swagiraga ku muntu omu kubanga wali ebibaawo wali ebiyenda mu maaso mu ggwanga lino ne president Museveni tabimanyi n'engeri gyali omukulembeze all the blame egenda kuki kuye sometimes it could be the system which is rotten ngenda kuba ekyokulabirako waliyo story gyenawulira I don't know how accurate it is bano bazonto beba bakwata omuntu ewa order gwegamba mbu president yakoze ki yawa the order bebatuuka wali nebabegaana nebabasuulya kugamba oli omuntu etwala ki mateeka mu ngalo na orderinga ate nga these are just entertainers the comedians so but despite all that abantu bajja blaming ani Museveni kuba yeki ye fountain of honor oba yakulembera abalala bonna so ebusiro abantu bagala change tusobola kirimbako and that is the reason lwaki bagoba Sematimba kubanga tali kusaidi yawe naye is a typical example of the ruling regime mbu myaka 5 talina kyakoze kibalabako at least actually president Museveni yakubyakoze nekati ebusiro tewali zero okubeera mu ruling party abadde ne advantage kubanga the president abaira chance okubeera president muliriza nekiri very heartbreaking but tewali wadde tondo tewali kyasobola okulaga mu kino kikoze the NUP people power effect te kukosa okugamba nti nayo ddala kituufu oyinza obeera affected n'okomekereza nga n'okikola eggwanga olukuuto olufunye oba totuuseeyo abasajja bano nga balina effect nga y'amaanyi nze tewali asobola okuyimiriza tewali obukulembeze bwange it's too late genda mbuzira obuze tewali n'okubba tekusobola kuba osobola okubba omuntu agenda okufuna 30% nenze ndi mu 90 it's a fact genda ku ground obuze what explains the confidence of all confidence jolina go on the ground tomorrow the next when they open up campaigns come with me go and do your own analysis abantu bakuu nyo kiki kye bakooye kyogenda okukyusa exactly thank you nati gambe tewali kintu kimu aliko kyakoze let me give you examples kuba kino kyagala okula ekyokera ddala ebusiro bya just 10 kilometers okuva Kampala tewali wadde kilomita emu eyakolansi bali mu kukola oluguudo olugenda Garuga naye balukola lwa PAM waliyo some business ebyo kikuli mukola oluguudo kyogamba naawe tolinayo ttaka ogamba Garuga sinayo nenga kuba bali bakola unelegenda bali bakitoba PAM resort bakijja bali ku creating eyo tebakola balala bakola just that one egende eyo so okujjako ekyo amalwaliro tegali mu ddagala even the basic things for example kimenya omutima mbusiro south yonna amalwaliro gonna mwenda agali ga government wate kuli kwa eddwaliro limu erina ekyuma ekikebera bakyalo mu buto ultrasound scanner
ekimwa kya 2022 kati ebintu ng'ebyo ebyo bino babeerabira tuli balimi tulima yakulya omanyi wali kilomita nga 12 okuva Kampala tewali masanyalaze Busiro South wali ebitundu bingi ebingi bitali masanyalaze nga ne waffe Tororo mu kyalo wali amasanyalaze Mkulubani yayogedde ku masanyalaze ge bakoze tewagawuli wali Busiro tewali masanyalaze Busiro South majority of the areas tegalina masanyalaze oyogera kusiba kusaba busaba inzuro kibiina kya bukulembeze bwa Burhan tugendeyo ziwali bangamba mu government bibiganye zina makasente ngule pause mbatereka masanyalaze you know how important it is kati ogenda bagamba ki abantu mumaze emyaka 5 kwekyo okuteko the future of Ugandans when it's 12 kilometers from Kampala excuse me ogenda balimba ki bidwe ebirala byogenda okukyusa byogamba ebiganye Busiro South nkyaleeta omanyi mu Busiro South teina government higher institution of learning wadeji Busiro South yonna yagambye ebyenjigiriza birungi tewali wadde ekigendo sooka zanga nokizimba kubanga nakiwa government egenda kuba nga public owned Busiro South Technical School ndoguza eka 10 awo Kasanje lugera gizimba okujjako ekyo ogende Busi wali ebizinga 3 kuliko secondary school age ate nga naye eri bubi tesobola kutwala baana 5 then ogamba omuntu ogenda securing future kumawo bali neyongere mu maaso genda maaso sebo ogenda ku abantu ku nyanja abantu ku nyanja bali bubi government ebagaana okukozesa obutimba obutatuuka ku mutindo naye ate tebawa butimba okukola ki tuka ku mutindo kuba bya sente zebazinda obanga olabawo problem wegakijjawo etaki solution so gwe tolina kyolaba kirungi government ya national resistance movement kyekoze in 35 years Busiro South tewali again tewali not kati I'm most concerned about Busiro South because binakulira yensula otigira that's what I understand most simbe ku MP national abadambuza ku Busiro South but even nationally wali byebakoze naye comparing n'emyaka bibanga 30 out of 100 which is below average zino bintu bibakoze mu 10 years nabakola enguudo ezo kilometers zonna mu 10 years wando wa 60 or 50 naye mu 35 years what else apart from the road nja kuddewo kati ninyo olwampeereza message nangamba nti mwami wamala oli munnanfuusi nnyo ebipya NRM byeleeta gwe tobiraba okuzimba enguudo e Congo sebo pulaani eyo kaziyewo honorable Kawalya Lubaga North focus on Lubaga North why national unity platform era lwaki Kawalya Bubeka of course buli constituency ina ekibiina nga ekNUP kuba nti ekibiina essaawa zino ekitunuuliddwa mu ggwanga lyonna kyalina okusalawo kukanda ekyagenda okikwatira flag mu constituency ya Lubaga North. First mu Lubaga tubaddemu emyaka mingi nnyo nze nfunye omukisa nti nze abadde aweereza nga kansala ya OC5 wa constituency eyo actually mu formation ya local governments emabegako kansala ya OC5 owa Lubaga 1 abadde atwala Kasubi n'akulabya Lubyane na Mirembe Bakuli so kitegeeza nti omuluka guli gumu gwokka gwe mbadde sisavinga mu constituency yonna kyo kitegeeza nti credibility yange ne trust abantu gye bantaddemu kuba services zange entono nnyo naye nga ziri effective zenkoze mu kaseera kano ke mbaweereza nga kansala waabwe kyateekawo embeera mu kibiina kya NUP kyetumanyi nti kyakolebwa ku musingi ogw'amaanyi g'abantu era twayingira vetting processes ne muganda ne Moses Kasibante era nga nze nali kiriya nnyo ku buli we nabuuzibwanga ebibuuzo mu levels ez'enjawulo nti NUP gwe naaleeta nayingira NUP nga sigiyingire lwa interest zange nga muntu nagiyingira olwa values zaabyo z'ekibiina
n'okukkiriziganya mu ebyo ku decisions zinaaba zisaliddwawo okusalawo ekibiina bwe kinaaba kikozenga. Era okumaliriza nagenda okuwera nempebwa omukisa ogw'okuvuganya ku kifo ekyo. Nze anyagaana nga Kyagulanyi ayogedde, ekibiina kyogedde, neŋŋamba nti sigenda kuvuganya. Era Bannalubaga bagenda kwogera kuba kwogera batandise. Era tulinda wiiki ejja tutwala Kyagulanyi okumunomenya nga 3. Kubanga ffe byaffe byawedde olwedde Bannalubaga omulimu bogo bali mu gukola ebyaffe si byakwogerera nnyo nga BNRM. Kibanaga myaka 35 ninga ebyakyo byakunnyonnyola nnyo. Mukulu Kawalya abantu bagamba temulina kipya kye muleeta beyond okusinga ku BNRM. Oh please. Kuba ne slogan yaffe ennyini eraga nti bingi tebitambudde bulungi mu ggwanga Uganda. Nze nkubuulira nga bwe mbikumenyedde oba ojjukira bwe twatandikidde. Bwe ngenda mu constituency yange bwe nzira ku malwaliro 0. Nti eddwaliro tulina erya Kawalya Center. Essaawa zino ne bw'ogendayo abasawo tebaliyo. Saba mu interjecting omanyi njagala nnyo okubuuliriza abantu nga boogera nesaagala kubasumbwa naye bw'oyogera ku nsonga za service delivery naddala nga constituency gy'ogenda okulembera teri vacant nti waliwo omuntu abadde akulembera nga wa opposition nga naawe ojja oli wa opposition kiki ekyenjawulo kyogenda okukola okulaba nti service ezo zituuka. Very good. Okwenda yakyogedeko nti babasinza okulemesa enkulaakulana. Okwogera ku New Uganda mwenjogerera by the way. Etannabaawo. Member wa National Unity Platform. Akkiriza nti ze sigenda kukolera mu opposition. Ewe Muganda ebyaliko ali ku bikadde. Ayagala nnyonnyole nti ngenda kusavinga nga MP wa opposition. Please no. Era ffe olutalo lwetugenda mu lwakununula ggwanga lino. Okay, naye kino kikulu kyayogedde era yakyogeddeko dda tosuubira nti nammwe ali mu ludda oluvuganya nti abaddeyo wa opposition for many years temugende nammwe okunoonyezebwa over okudibaga ebintu ebibadde mu ggwanga Uganda your constituency mu gavumenti yaabwe. Your constituency for example bana mbadde nsaba mpewo n'omukulu Kawalya ali Erubaga North ani abadde agidominating for many years since 2006 no honorable Betty Kamyo yalinga MP she was opposition. Mukulu Kawalya ozanamu temugwenda okunenyezebwamu konsaamu at a point nyingira akalulu kano olaba saabadde mu FDC generally saze independent nazenga candidate wa National Unity Platform akkiriza nti tulwana okufuna Uganda empya. Era ebyo byonna byowulira ebitukaabya ebyobulamu ebyenjigiriza wansi wa Kyagulanyi bigenda kutambula bulungi. Okay, nzira mu kyo togwanidde nammwe before blaming even nationalist movement mulina constituencies nammwe ze mulina nga ddala kituufu there is no any change ng'eyo gy'ogenda okubeera nga okwatamu nawo ndeeta broader picture abavuganya gavumenti nammwe temugwadde okunenyezebwa. Tugogere nti emirimu gy'omubaka gyanjawulo bwe tuba ne ministries ez'enjawulo naddala katugeze ng'ebyobulamu erina PS yakulira abakugu abalina okulaba making sure nti bweri baddwaliro malwaliro lituuseemu. PS oyo alondebwa president. Njagala okutegeeza alabadde anyway ebuzibu mbadde n'okubuzawo nawe tukoma kuba ebya oversight byali kitebiri mu gundiyo njagala yekennyini ali abyeddiro twawule roles z'omubaka wa parliament ne rules z'abatekiniko. Okay, kakati kandikuleta tutunye ya oversight akoze ogwa oversight okulaba nti mu malwaliro teri oba okugoberera ensonga zonna enkola za government because it is his role. That is why tuba tulina okucekinga ensonga Kawalya waali era singa bibadde bitambula bulungi on that side nalibadde nsigala nga ndi contented nensigala we mbadde veguniza utaddawo omukulu yakubuuza bipya kibyoleeta 221. Of course nkugambye ekisooka ntambulira manifesto ekibiina ekyange kya National Platform sijja kwesiba bino okwogera byange nga Kawalya kuba siri independent nga muganda ngepo. Nze nyina ekibiina ekintwala naye of course era ng'omuntu nakugambye nandyagadde okulaba Uganda empya Uganda nga abavubuka balina talents esubiri bazzeemu nga national team bwebe n'atambula talina genda mu state house nga olwo systems ezeekola zokka kimanyikiddwa nti bano mu Uganda
ne bw'abaana baddusi ba misinde waba bagenda ebweru balina soka genda wa M7 era yasalawo bagenda oba tebagenda eyo system gye tulwanyisa kubanze Lubaga gyenva emanyikiddwa nga home of talents bw'otunuulira ababbondya abali ku national team lozanga abaana bava mu Lubaga North bw'otunuulira abasambi b'omupiira tuze tuba nabo ba Ande Mwesigwa kati tulina Ssekisambu n'abalala bava mu Lubaga North Devita yennyini ewakesisi ava mu Lubaga waffe mu Lungujja so njagala okutegeeza mu nsonga zino fe Uganda empya gye tuwagala ne bakawalya abava mu areas ezimanyikiddwa nga areas ez'enkizo nga Lubaga North gye twandyagadde okuweererezaamu nti bwetwogera ku byenjigiriza nti at least twalibadde tulina ekitone nnyo buli muluka amasomero 3 aga UPE ekirimeddwa gavumenti eno emyaka 35 nti nege yasangawo ekola lukwesikwesi lwagajjawo tugalabye nga gatundibwa bwe gaba tegatundiddwa amasomero batunda bisaawe byabwe kitegeeza nti oba olina systems zoppa bw'otunuulira obutale nze nandyagadde okubeera mu Lubaga nga buli muluka gulina akatale akali independent ate nga kanene bulungi nga kasobola okwakomoditi nga abantu b'omu kitundu abalina okukolera mu butale bw'otunuulira enguudo zaffe mu constituency yaffe eri mu Kampala bw'otunuulira enguudo zaffe enkola eza kolas vis-a-vis n'ezitali za kolas ez'ettaka ze zikyasingamu obungi so sisobola ku neza kolas ebinya biyitirivu neza kolas zobe potholes nyingi bw'ogenda bw'otunuulira emyala gyaffe embeera gye zirimu si eryawe ematiza naye nga ate sente nyingi era bw'otunuulira ezimu ku nsi mu Africa ndo zezisinga okubangibwa sente nyingi mu World Bank oba n'ebitongole nga European Union n'ewalala Uganda yemu kuzo sente zijja n'ebyo zikola tebirabikako ensonga ezo ofunyeko obudozi address nga mu kanso tukikoze era kiyibadde nga muganda wange nti nze naye tubadde ku City Hall era bingi mugambye nti budget yaffe nze nafuna omukisa ogukyalinga akakiiko ka engineering kuba ke kalinga akali for play okulaba nti face value y'ekibuga eno ekyusibwa naye tetulina we twayisa budget ne bagimiitinga percentage ewera 50 eva bafeiringa tulina omwalago nalukolongo channel gyolaba y'amaanyi nnyo ezze eyimbibwa buli financial year sente tuziteekamu naye ukituuka ku implementation simanyi kikikola ki naye nga ate era kiri mu central government mwennyini kyendowooza nti gavumenti yennyini era ne president ensonga eyo aba agimanyiko sente ezo bazicanolinga ziraga zikola biki ebyo bannayuganda bye batamanyi so wekugambira nti eddoboozi lyange ku City Hall nditutte naye waliwo challenge gye mbadde ndaba ku City Hall tiwaliwo otuuka amateeka agamu kati butunyeteeka ngeri ya property tax property rating act ye omusolo gw'amayumba nti kansala atuuka nga talina busobozi bumala nga twetagawo MP Mulamba ali vigilant asobola okuvaayo n'asaba wabeerewo amendment mu nsonga ng'eyo okulaba nti bannayuganda balowoozebwako ku musolo guno naoba double taxation policies zetuyina tugenda kusasuza mu property tax omusasuze rental income n'ebintu ebirala naye nga nyumba emu yezisasula emisolo gya mirundi ng'esatu ate omala ojja omugambe nti sasula ne kasasiro nabo gabajja mutwale oba kampuni endala yonna so tusobola kudda ku City Hall okutuula nga waliwo ebitatambula bulungi mu ggwanga neera tugamba bannayuganda nti bino tetusobola kubituukako okugyawo nga Kyagulanyi yali mutebe wa president. Ekibuzo kino nze kiyinza okuli ekisembayo so okkiriza nti Lubaga North okutereera olina kuva mu position gy'obaddemu ng'eya speaker kuba obadde kansala okudda mu lukiiko lw'eggwanga olukulu lwaki nkugambye bino tubenna tebisobola kutereera nze ne bwe nayingira parliament nga Kyagulanyi tali mu State House okwawukanako ne bannaffe ababadde bakoze kakirika agamba nti bo opposition bo balina kusavinga mu position forever ffe bakawalya kyetugaana generation yaffe kyegaana nti tujja okulaba nti Kyagulanyi ayingira State House naffe tugende mu parliament tusobole okukolera bannayuganda. So bw'aba tayingidde State House bannayuganda tebasuubira kyamaanyi ekyo kikyo kubanga nze ebintu nga bitambula essaawa zino endowooza eyo sinaba kugifuna bw'aba tayingidde kubanga nze kyemmanyi nti oba mu mbeera ki oba mbeera ki tulina okuyingira State House. Twatandisemu ku kikerezi mukulu Brian kankwedda kikataano ewoli zenjo muwa tumalize program nakawo nga meeya
ebyenjawulo byoleeta byebirwa kwanjaga nnyo katuwuliriza abantu batudde waka bawuliriza nti kati Burhan Byaruhanga aleeta kibyaki dakika 5 Burhan Byaruhanga mbadde kansala okumala emyaka gigenda kuwera 10 ekisaala kino nga kiweddeko nga nkiikirira Kyambogo ebintu bingi byenasuubiza ab'ekyambogo nzize nga mbikola era ensonga lwaki nasobola okufuna ekisanja ekyokubiri nti mbadde ku City Hall nga kansala nga gyetufumbira naye nga ebintu byetufumba ku City Hall webigenda ku magombolo okusosootera abantu omuntu wa wansi tebitambula bulungi olwaleero nga nebaza abantu b'Nakawa abaze nga bampa obuwagizi okubira ddala mu kamyufu ensonga z'okulaba nga government programs zonna ziteekebwa mu nkola gyenjagala okusooka okusoosowaza kuba nazoogeddeko bannaffe abamu bagenda ne bajja ne balimba nti ba opposition naye bajja ne babangula ebifo ebyo ne batula mu ofiisi bafokasinga ku musaala gwe bafuna naye tebafokasinga ku services zigenda eri abantu. Burhan wemba nga ndi wa NRM njagala okulaba nga ebintu bino ebibanga bizze okuva mu bantu bituuke gye muli naye kujaga nti Byaruhanga Burhan zendeese ekyo naye mbaga nti gavumenti yamwe yekoze eki yebaweereza ebintu bino ekijja kuba kikola nnyo amakulu than okuba ng'omukyala anaabeera ewaka taata abeera ku makya n'agenda akola ssente n'aleka emmere ku ki ez'okuliisa abaana naye olwanga ovuddewo opposition kye bakola babeera ng'ono mukyala taata bamulaba emmere zengi bafumbidde yagiguze takoze eki tagimwogeddeeko. Kyakubiri tulina abaana bwe bazze nga bakwata ne babasiba babakusanga nga banyigidde mu bumenyi bw'amateeka. Waliwo school drop out rate abaana aba dropping out of school bitwesanga nga batandise okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka si lwakuba nti no baagala naye embeera nga banoonya survival we babakwata ne babasiba tewaliwo value ebeera ebongeddwako okujjako okuba nti no baguba nga kyenjagala tukole kwe kulaba nti abaana bano ofiisi ya meeya ebeera Nsaale okulaba nga tuba traininga mu practical skills babeere ba mugaso eri families zaabwe n'eri eggwanga. Singa tunaba tukikoze obumenyi bw'amateeka bujja kubanga bukendeera. Bannaffe abamu tubamanyi ng'obayita abaana bano nga babakozesa mu rallies naddala abaana bano buli gye bagenda bayita abantu bazze nga beemulugunya nti abaana abo bwe bayita baleka babyewo ebintu balina ebintu bakoze ekibakutte abamu batuuse n'okuttibwa ng'ekyo njagala kibe nga kivaayo. Ekyokusatu amalwaliro gaffe agali wansi wa KCCA ne gavumenti okulaba nga eddagala mweriri era nga n'okulondoola weekuli bannaffe abali mu opposition weebali bakaba nti gavumenti ebakoledde beerabidde nabo bali part of government obukulembeze bwabwe tebalaze abantu nti buli part of government buli kyebakola baga nti nze gundi nkoze bwenti naye gavumenti yamwe eremereddwa ebyo bikolo bijja luddawa. Ensonga y'okuna ekwatagana ne kasasiro njagala kukola ebintu bibiri. Okusooka okulaba nga etteeka erigwaliriza abantu baffe okusasulira kasasiro sipiika akikwonyeko katono nti abaana bajja ne basasuza abantu ssente etteeka eryo likyusibwe mu kubanga tukimanyi bulungi ffenna cross board Uganda nsi ekyakula abantu baffe tebasobola kusufu they cannot survive on more than $1 a day bonna enfuna yaabwe ya wansi so nojjanga omuntu ogenda mujjako ssente z'okusasulira kasasiro kizibu etteeka eryo njagala tukwataganye n'obukulembeze tuyuse mu polisi eyo. Kyakubiri ekiba tukimaze nakinsaba obeera kiriya polisi ebeera ensimbi zigibwewo ensimbi ezo zigibwewo that is my view era nga manyi kisoboka lwaki nti wemba nga ndi mutebe bwa meeya obuyinza twabuziza ku magombolola njagala tubeere nga tufokasinga mu kugula emmotoka ezigenda okuyola kasasiro mu bantu baffe ku bwereere kubanga olwedde emisolo egy'enjawulo gye basasula gisobola okumala okugula amafuta n'okufasitatinga okugula emmotoka ezo okulaba nti kasasiro ayolebwa. Ekirala nti nyina ekirooto kati ninyo ekyakasasiro kikulu nnyo zino kampani zinabugabuzaani olwozoba ogenda kuzikola otya oba togenda kuzinyigiriza. Kyemmanyi nti bannannyini kampuni ezo baali weebali nga tebannaba kutandika okuyola kasasiro mu bantu so ensonga yobanga enyigiriza omuntu wa wansi kiba tekinkolera makulu okukwata omuntu omu nti akkiriza ebibye abangi nga babonaabona kubanga tukimanyi bulungi nti abantu baffe atasobola kusasulira kasasiro bamaliriza amusudde mu mifuleegi enkuba bw'etonnya amazzi ne gatwala kasasiro oyo ne buvaamu amataba
emifulege ne gyonooneka enguudo ne zoonooneka abantu baffe bafiiridde mu matabaabo sikyayagala kukiraba ng'omukulembeze kubanga njagala okulimira abantu abalamu so n'olwekyo nga omukulembeze njagala okubanga eyo nsonga tugikolako n'ekirooto kiba kinyagala kutandikako nga ndi mu ofiisi wamwe emyaka eginasooka 5 kwe kulaba kasasiro ono kiba kya bugagga kubanga Uganda nsi ya bulimi ebintu ebisinga obungi abantu b'enakawaze mbibagamba era nkyabibagamba naye nga njagala okubeebaza abadde batulaba ku Delta TV y'abakozi tukole njagala okwebaza Honorable Nandudu Winnie abadde wakwali kansala w'enakawa n'emikwano gyange mwenna abali ku TV sobola kubatumira kubamalayo ba Honorable Councillors aba authority mwe mukola Kyatendo family yange abali kuno nga mulaba mwe muli abasaale okulabikanga bwendi ku screen ya TV kubanga nsubira siri musibufu nnyo wow nkobaza ni mukubruhani edakika zetani sembayo wolipo njaga kukulira ku game changer nkutwala nga game changer mu Busiro South ebyenjawulo waliwo kituufu ebintu byogenda okukyusa byalakwa byogeddeko njaga kati okuseringa you as a person nga bano nawe beeserinze lwaki owolipo kuba omuntu ayinza okwebuuza bakandi temuyinza okubeera bangi lwaki owoli mu dakika 5 nzempadune wano nkimanyi bino byenjogera si mulimu gwa mubaka naye ate tulina okukaanya mbu tuli mu third world country kiba kitegeeza ebingi bimwagala gavumenti yamwe tesobola bitukiriza mu budde oba olaba nze nkolerawo era wenasanga nga Busiro South ebyabulamu biwadde bubi nasookera ddala okugula ambulance ngula ambulance 3 okujjako ekyo nasanga nga kiswaza nnyo paka kati kibadde kikyanswaza mbu Busiro South yonna tebadde nakikuma kikeera kya Lembuto ate nga tewali mukyala as'okuzaala nga tagenze ku sikaani era naguze sikaani 5 mu malwaliro g'e Busiro beera kiriya woli emyaka gyonna oba gyobaddeyo tali mugulirira balonzi Busiro South tebadde na CCTV yes ultrasound scan tekuli wadde are you sure empulide tewali ddwaliro gavumenti egiina genda mu maaso bwona okujjako ekyo tumanyi obwavu bungi tuli bakozi sigamba tuli bana tetwasoma naye ate gavumenti tetuyambye kutuleka mu mirimu tubolaba tusozeewo twekolemu omulimu era tubolaba mbadde nga tulina nakugenda ku nomination mbadde noonya mu byalo nga noonya bibiina kubanga gavumenti yatusuubiza oba yabisuubiza obawaayo entandikwa naye tetubiwadde era nze mbiwadde bibiina 298 bentuuseko buli kimu nkiwadde entandikwa okujjako ekyo ababodaboda babakozesa nnyo ate nebabasuulira bamala labe obufuzi tubolaba nabo sibalekulidde bawaddeyo bodaboda 12 basobo ne bannyawo ebyo just ntandikwa era ekyokugula ettaka ery'okuzimbako ettendekero erigiza abaana emirimu gy'emikono eritendekero tulijja kukoma ku ttaka just tugenda lizimba tusobole okuwa abaana amagezi agasobola bayambisiza kutandikawo bizinesi yaabwe kuba sirabangako makanika nga talina mulimu sirabangako omuzimba talina mulimu okujjako ekyo n'ebyemizannyo tosobola birabira omuganda omu yayogedde mbu gavumenti yawano ebyemizannyo omuntu omu yasalawo ebusiro tujakkiriza ekyo nekufa abantu ba bulijjo naffe tujja kusalawo tubolaba twaguze ettaka awo namulana tugenda zimbawo ekisaawe ekyomupiira bakano baffe ba Premier League bagenda tuyamba kulizimba okukizimba ekisaawe kituyambe okusupportinga abantu abalina talent ebusiro okujjako ekyo obulimi si kibi kulwa obwavu tuba tulaba okulima ng'ekintu ekibi naye nze ndi mulimi era tugenda kuintroducinga modern farming methods okujjako ekyo tugenda kukola communal farms era nja kukola farm ezisooka 10 nga sample based on my experience ebyalo bisobole okulima wamu tusobole okulakulana ffenna n'ebirala bingi abantu b'ebusiro musangula amaziga kubanga gumukeeredde abadde batugumya n'abamalako emirembe ali parking adde mu Los Angeles yabeera njagala beebaza nnyo olw'omukwano gwe mundaze era kabonero saawa mwebale nnyo mwebale ddala very good kankwena second tunya to signing out
mukulu Abubeka Esebo busekeni sebule abantu bange kusingira ddala n'oba mikwano gyange ababodaboda olw'ensiri nabo olunaku lwaleero era ebyenjawukanye nabo n'okujjaano nja kwebaza buli omu ofiisi z'akadde anaaba nga akulaba ku programu eno ate era naawe okwegatta ku Muganda Burhan honorable councillors authority wamu n'aba divisions kuba nkimanyi bangi abakulembeze b'ekibuga Kampala bazze batudde babeeko bye balaba twogerako naye okusingira ddala bannakisinde bannange banna people power naddala abo abava mu National Unity Platform ate era sisobola okuvaano nga sikunze bannayuganda bonna buli omu gyali njenga ssatu keetonye kagwake tutwala Kyagulanyi okumuwandiisa nga pulezidenti waffe era nga tukakasa nti koolu kutulangirira okukakasa nti baagala tebaagala 2021 kisoboka era Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa bannayuganda bwe balinamu essuubi bano bazze batwekakaatikako kuva mu 2000 simanyi nkomawo leero nzija sijja ne luli so mbategeeza buli omu akola ekisoboka maama alina gomesi emmyufu gyambale muganda wange alinayo t-shirt emmyufu nga wagigula nga wagiterekera oba mukolo gijeeyo gyambale ow'essaati emmyufu ow'enkofiira emmyufu olunaku olwokujanjawaza ensonga nti bannayuganda ddala tuku beeteefuteefu okubanga eggwanga lyaffe lino okuva mu buwambe bulimu okubanga lifuuka eri abannayuganda nga balyeyagaliramu nga bwe bulina okuba kuba waliwo eddembe eritubuuba Katonda waffe okweyagalira mu nsi okuva lwaba nti yaba yatutonda. Wow, kibadde kigwanira okusembyayo post the right honorable speaker olukiiko lwa Kampala Capital City Authority omukulu Abubeka Kawalya era nebaza alabe tubadde nawo omukulu Burhan Byaruhanga yegwanyiza ekifo ky'obwa meeya Nakawa 2021-2026 sako n'owolipo Busiro South 2021-2026 ata 10 mpeera ba 10 nkoze n'ekindi Moses ku kamera mu control ne Philip Chiwoma sako ne timu yange ndala nene nnyo tujja kuddamu okukwatagana ku olwokutaano ate tunulira ensonga ez'enjawulo ata 10 mpeera ba 10 ayi Katonda kuuma maaso moja.